ofune byonasomesa omwana wo ku buwangwa n'ennono. Kuba kati osanga omwana ali mu mini ali katuuti aweereza empale zirabika wansi. N'osanga omwana aweza nsinza Katonda naye ng'ebitundu ebyali ebyekyama mubifudde bya lukale. Kati yesawa lwaki twategese omukolo guno okutongoza oluyimba olwo ate tusobole okugenda mu maaso n'okusomesa obuwangwa n'ennono ng'omukolo ogwo guwedde. Kye kituyisiza mwenna bannamawulire, mwenna nsaba mujje naye muwambale ebyambalo ebiweesa Obuganda ekitiibwa, muwambale ennyambala sijja kugoba bagidde mu mini kuba omukolo gwa kunyumirwa, naye ate mmwe abategeera kye bayita obuwangwa n'ennono mujje nga mwambadde ebinaatulabisa. Oba oli musawo, oba oli mukulembeze mu buwangwa n'ennono nga maama Fina, maama Fina nkukoowoola kuba ggwe nze nkuze empuli yabagaa maama Fina sikulabanko maaso ku maaso okulaba ku TV kati essaawa zino nkukoowoola ku mukolo gwange nga 5:08 singa kula nnama nkuyise. Nze mu buwangwa n'ennono bwe nabadde nzija sazze kulwana ntalo, sazze kusosola bantu, sazze kwegulumiza kulembera, nazze kukunga bantu badde ku buwangwa n'ennono. Kojja Kimbowa nkuyise, saba Kabona Jjumba aligaweesa, mwenna abatunda eddagala ly'ekinnansi, abatunda eddagala nga mukozesa eddagala lyaffe erya wano, abajjanjabi mu buwangwa n'ennono, mwenna abasomesa olulimi Oluganda kubi musomesa kye kiseera muleete abaana ekirungi, abaana abamu bajja kuba bawummudde omukolo tegwesitaza. Muleete abaana bayige, ngenda kuyimba, ngenda kusomesa, ngenda kukola ebyamagero mu buwangwa n'ennono. Abamu badde temukimanyi nti ebintu bye mulaba mu makanisa ng'abasumba babikola bisobola n'okukolebwa mu buwangwa n'ennono. Era ku olwo gw'agamba nti tebisoboka banga agezesa ondeetera omulwadde wano oba ondeetera omuntu yenna aliko obulemu mmwe be muyita abo abagamba omukolo ogwo lwaki mbitaddewo ebyo ebitandibaddewo. Njagala kubalaga mu mawulire aganaabeera awo, kibeere obujulizi abantu abadde bagamba mbu Ndugga agulirira abantu ne bagwa ku siteegi, Ndugga simanyi apanga abantu ne beefuula abalwadde. Bye nkola mbikola kuba bajjajjange, si nze nkola, abatuula ku nze be bakola. Olwo mugenda kulaba ku byamagero wano era nsaba bakamira mwenna kuwulirirewo. Siina bingi nnyo, ndowooza abalina ebibuuzo musobola okumbuuza. Naye ng'omukolo ngutegese bulungi, Ndugga mukimanyi yasooka kuba dansa. Amazina nja kugazina, amaganda ngamanyi leke dansa. Nsobola okuzina Lingala, nsobola okuzina buli kika ky'amazina. Lwaki ku siteegi ezimu tetubikola nti abayimbi baba bangi, naye guno omukolo gwange mujje mbakolere ebyo. Nzannya katemba, nkuba ebivuga, solo, bass, jazz, keyboard, bolo njagala mbala gitaare. Mutegeere nti okufuuka jeno wa kadongo kamu waliwo ebyenfudde jeno. Jengo, jengo wenga senga sabanadini wona, naye jengo nga ye, okumusembyayo kandibadde kakundi wadde onsunye, naye ngenda mmutwalira kaadi ye, namugamba dda, era ne mu kkanisa ye Kawala, etikiti zigenda kutuukayo mu bbanga ttono, kubanga balina okuwagira. Nze ndi mwana wammwe, Yiga yaleka azimbye, bye yakola Yiga bwe yali afanga ebula wiiki bbiri, yankubira n'agamba bamweyana bweza nnyo, bonze bwa mukasa. Ne maama namukasa n'angamba ngenda kufa naye tosuulanga kye nkuwadde. Nze nkola nfiirawo okubutasuula linnya lyange n'okugenda mu maaso, temumanyi lwaki nkola. Yansibirira entanda nti genda mu maaso ne kye nakuyigiriza, ky'okulaba mu bannanga abaaliyo nze Kabaka. Era mu kyaki abantu mbayita bonna bajje. Kati ate ekyekyaki tuwulira nti nekyaki kigambibwa okugitwala obwokyogerako kyekitwe. Awoome lwe nkoko talingiriza byerya, kuba Yiga bwe yali agenda teyandekera byapa nakulira kkanisa. Kati sijja kubuuza oba ekkanisa bagitwala simanyi, jengo bwe baba bagitwala ng'abagibba bubbi atuyite tugirwalire kuba ffe twasama kwogera amazima tugamanyi. Naye bwe baba bagitwala mu butuufu sijja kuteekayo kyange kuba nanye n'ebizibu ebimmala. Saabateeka ku kipande olw'ensonga ekipande mba kukijjuza ebyo n'abaliko kati abalina ennyimba ensu ezakafuluma nga bakyali balina nga saabateekako. Naye nsaba gwe saatimba nsonyiwe, gwe siyisa nsonyiwe, naye nze nayisa abayimbi bonna bannayuganda asobola okujja n'akwata fooni kasita onaatuuka ku ssaawa 9 ez'olweggulo olwafuna omukisa oguyimba. Kuba bwe zinaatandika ssaawa 3 emikolo egyange ejja kuba ntandisi bakolako emikolo abagenyi baabwe. Ebyo
Doze byali tugenda byogera ko nnyo njya kubatwala mulambule wendi mukuliteeka. Embuga nno sizimbyemu waliwo kye bayita essinzizo ebyobuwangwa n'ennono. Ne wabaawo ne kye bayita embuga ey'okujjanjabiramu bazzukulu ba bajjajja. Kati wenzijanjabira we wali nsobola okujeerukaya era nenze mu bivulu nga ba business card. Zijanjabira mu nyende ukaya nene Kampala nyina ne branch. Naye ng'ate embuga eri gye nzimba ndowooza abalaba n'ejjumba. Saba kabona aligaweesa ayina essinzizo lyazimba eddene. Twagala kujjawo nti abasamize oba abakkiriza mu buwangwa n'ennono tebalina we basabira Katonda waabwe na kusinza. Babeerenga omuntu ojjanga tozze kujjanjabwa, tozze kuloopa nsonga ya bwavu, wabula ng'ozze kusinza na kugumiriza Katonda eyakutonda. Kuba Katonda ali omu ye kkanisa ey'obuwangwa n'ennono essabo, kitegeeza kkanisa. So sabo kusasula n'okusonyiwa nabadde nina kusooka kwanjula manejimenti. Nina maneja omukulu bamuyita Lutaya Tobias, abamu gwe mmanyi nga Nniga Smart Life Promotion. Yeteekamu ssente mu Hassan Ndugga yenfudde kyendi. Naye abalala baagezaako ne balema naye yakikutte bulungi okola nti tunnafunamu butakkaanya. Kitambula ono ya assistant we muyite Dudu. Oli kabona katongole sajjo owente ate nga mu buwangwa n'ennono ya assistant wange wano bwe mbankola ebyanga mbeera ku kiddo naye ng'ate mu management mukulu nnyo. So omusajja ono aninaanye wano agenda kweyogerako amannya ge. Musajja musawo mu buwangwa n'ennono, musajja muzzukulu wa bajjajja, mukkiriza mu buwangwa n'ennono, naye ayina embuga ye lwakuba mukwano gwange kuva edda nnyo ate kisangiddwa konferensi okutuula nga naye waali wano lwakuba nti nina n'ensonga gye njagala abantu bategeere bye bimu ku bindeese okukola omukolo ogwo kalenda. Nze nazze okulwanirira nga bwe muwulidde nga nnyimba ennyimba nga nnwanirira omuntu wa wansi mu Uganda, nnyimba ennyimba n'empereza obubaka mu gavumenti obuluma bannayuganda. Kati n'abasawo abaganda balina ebibaluma ebizze bibakolebwako emikolo egibakolebwako mu nkukutu. Oli n'ayagala okugobya ku kyalo w'oli olw'okuba mulokole n'ayitira mu bantu ne bapanga enkwe ne bajja bateeka omutwe ku mulyango. Oli n'ayagala okugobya ku kitundu n'agenda mwerusi tukoye abasamize n'asasulayo ssente ne bajja jema n'akutigomya oveeko n'osanga amasabo nga bagootya. Oba munnaddiini nga toyagala ssabo lireke, genda mu kkanisa naye owessabo muleke kuba oku kino kyeyagalire kyensinza gwe si kyoyagala. Fenna tulina Katonda omu naye twawula abatume. Ndeka nze ŋŋende mu ssabo gwegenda mu ekereziya gwegenda mu masigidi naye temuteekawo kuboolana, temuteekawo kusosola. Era kino obubaka mbusindika eri Pulezidenti Museveni ne bakyaliibo b'okola nabo mu paalamenti, mwenna abakulira obuwangwa n'ennono nsindika mu gavumenti y'e Mmengo nti mulwanirire nnyo abantu ab'enzikiriza y'obuwangwa n'ennono n'abantu abajjanjabisa obuwangwa n'ennono batulugunyizibwa. Wali olwo okulembera Pulezidenti Museveni tewajja kulembera balokole n'abakatuliki n'abasiraamu, wajja kulembera Uganda yonna. Toboola naye kati ffe tulwanyisibwa eno ne tutafuna buyambi, tuba tulaba nga abatuboola. So nga n'eyaffe enzikiriza ya buwangwa ye yasookawo ye ya buwangwa bwaffe wano mu Uganda. Naye omuntu bw'ajja nga mulokole n'asenga w'oli oba munnaddiini omulala n'asenga w'oli ayagala akugobyewo obugobi ate ng'akataka kw'oli gwe wakagula, ayagala bakufujingeko emisango sango bakusibe, lwaki mulwanyisa obuwangwa bwaffe nga n'ewammwe emizimu gyegiri? Omulokole agamba nti tagirina ajje ku kalenda wano zimuteekeko emikono bwe zitasituka empewo z'ewammwe. Oyo munnaddiini agamba nze waffe tetulina lubaale ajje akyogere mu maaso gaabwe ku kalenda nga 5/8. Abatukkirize nti tuli wano waffe bajjajja baffe bali kuno tetulina walala gye tugenda kufiirwa, baaziikibwa kuno. Bannaaye nze ntulugunyizibwa nganze sirina mirembe. Obubaka obwo twagala butuuke eri mama Fina, mama Fina tukuwula kabona jumba butuuke eri muntu yenna. Ndikireka mpira mama Fina emabegawo njagalayamba abasajja bano kuba njagala otuuke wange satifiketi yo yiino. Teriimu sayansi yenna, mmwe mwajimpa. Lwaki mwajimpa? Nga buli wendaga okwekubira enduulu siina kuyambibwa. Ndi mmazika lubaale mumumanyi aluma mukozeeze kagazi naye sirina kuyambibwa. Ne mukubonaabona ekisooka nga kyekisemba gavumenti y'e Mmengo tuwera ku matv tulaba engeri buli kimu gye kitambula
na yeze sina kuyambibwa musaje yakye wange ne yakala no kuntema semwozi gwazibikide bamuita nsubuga ali mabega wange amakuwa gonna yagazi ba sina mirembe sina wenzi bukira njagala mumbulire era bwe ngano okuyambibwa ngenda kuwe kwero siye kuba gwanga mubyo lwange terugenda kuwa koma wange sebo president yoweri kaguta Museveni jeno muwozi mwenna abakulira ebyokwerinda muzeye nanga nze sigenda kubanga bano bemukera kumacha ne mubakola bye mubakola ne mubaletere embwa ne mukola bye mukola ne muleta ne musoma amawulire nti ono omusamize simanyi yasinze obuwanga bwe nennono yakoze bwati ne bwati nze emyaka 12 sisibwangako sibangako muntu serangangako sigendangako ku radio yadde n'omulundi n'ogumu sirina kapande wange munjagaza ati sengozi n'ensubuga bwe mubanga temusobola bakwata wiiki emujemba wadde ngenda kwate kubo ngende ku erosi yange kwenyini kwe nagula ettaka nyambale kanzu zange nkube gwanga mujje bwe ngaana okuyambi bannamawulire tweyanza nnyo tweyanze ensonga eyo isabe batuukeko mwenna kubanga ono lwaki namuyisajje wano era bwe nakedde akalundi bw'abantu 14 bwe nakedde kumenda e Masaka mubindi Masaka Kayunga buli wenyimbiro olw'okuba nategerekese nnyo munnono bando opera ebintu bino kati nsazeewo nange nnyimukiremu ebyalema bakulu baffe tubitandikeko osanga banaazuukuka nneebaza mwenna bannamawuli abazze nkowula bannayuganda mwenna nga 5 wano kukalende makinde tuunono konsat okuyingira 1,000 vip 3 emmeeza ya 5 nsaba obuwagizi bwammwe kuba ndi mwana wammwe sisosodde madiini wabula ndi mu kuyimbira obuwangwa bwange era wiiki eno kasiteggwako nga sinnayambi Mama Fina ndi mukubona abona ndi mukufanza aliwo walichotera sivi wawala nnyo tubandi wawala bazadde bange obujajja bwange bulichotera bwe najje Kampala natandika nganze tekuliko kikumi kya muntu si babantu nsaba Mama Fina ositukiremu ewange wasibe sikyakola nali ya COVID yenna mbadde mukulugunyizibwa ogenda ku polisi nokda gyoje ne bakuzza gyova n'obeera mu kkubo ng'otala butazi tetulina buyambi bannayinza emi mu nsi yange n'ekisembayo mwenna abasawo abagaana namwe mulebekeraawo okwerwanyisa kuba n'abamu abaloopa ababalwanyisa si bannaddiini basawo bannaabwe essabo tosobola lifuule nga ddwaliro mulago weeri mengo weeri zaani weeziri naye bonna bakola kozesa omukisa gwo togoba munno olw'okufuna ensimbi buli omu ayina omukisa mbeere bulungi awangale Ssaabasajja Kabaka ndi musajja wa nnono naye nga kyenjogedde okitegedde kakati omusajja oyo yamanya nti ndi musajja w'amaanyi ate n'amanya nti mu side opposition ezitowa ate nga ne South Africa byebintu bye batambuliramu tebyawukanyo nabyaffe wadde batusinga amaanyi ne ssente kyebava baŋŋamba tukuwadde ennaku ameka 3 ng'ofulumye mu bulungi kuba tukulabye oli wavunaanyizibwa era bwe bampa ennaku 3 nesetinge nafuluma ennaku ziri 11 bwe natuuka ku kisaawe omusajja kyava agamba olaba ofulumye mu nnaku zino nga tezinnaggwako oteeka okuba tewandibadde na ttaka era n'aŋŋamba okizibwa okudda kibula pasipooti yange ekyali nnungi baagikoonamu ebintu baagikoonamu sitampu ezinzikiriza okutambula we njagalira okuyingira eggwanga lyabwe ekitali kyangu ku balala kibulaba nti ne bajjajja bakola kusamira kulungi okukkiriza mu bajjajjaabo oyogedde kusamira okwo ate owagendera waliwo omusawo ojjajja galaba agamba waliyo omubbi akasente omanyi atuddemu sente alinda lockdown eggwokole wabula bubuzi kati bwe nadda lwaki tabanja kyogamba mbuyazinsonyiwa kakati mu Uganda waliwo ebintu ebimu abalina sente bangi naye banoonya amannya tebagalaba kati beebuuza ndugga akola atya okuba owaakabi nga talina sente ne batamanya nti nze nkulembeza omukisa ogwa Katonda n'ogwa bajjajjange ne nkulembeza empisa obwetoowaze abantu okunjagala n'ebirungi byenku jamba namawulire era nkubire bannayuganda mulanga muyambe bamulekwa baayiga sijja kuleeta sente ze sirina wabadde ne projectingowanaabatuuza nabakazi bena namisinga n'abalala abamujengo beyagoba tabingamba nga kuyambi namusaba okunsupportinga mu concert na supportinga nampita kuulumbere ku birthday ye nenzija naye